Ngena kuzo mwezi 15 omwezi ogwo mukaga 2023 Nenda kuzo mwezi 17 omwezi ogwo mukaga 2023 mu lukungana olwatuula mu refugee camp Entebbe olukungana luno lwateesa ebintu bino wammanga nenge ekigendera kyabyo kyakuba nti mwambudde abantu bano nga baagala kukola akatiisa mu Uganda okulaga ensi yonna nti ADF ekizizitinga oba ADF yekola ebikolwa birimu. Meeting eri yalimu abantu bano wammanga yalimu 7 kennyini mukoddomi we Muhanga Kayanja oba Muhanga Kahanga mwalimu Geneti wepo ne mutabali wa Muhozi Kanyiruga balimu abantu aba banampozi n'abantu ababiri abataasobola kutegerwa bulungi be bantu mukaaga abaalimu muli baateesa wano pulezidenti wange njagala otule bulungi Bacagonyi Centamu onjegekereza amatu bulungi nnyo owulire bulungi nnyo olwaleero kubanga nali ngamerengera kudda mu gw'omunaana nga ng'anyi okuwa situitalas naye eno nino giyisawo before it's too late. Mu meeting eri watu nabakikiriziganyako nti ekituufu kiri nti bomu okutemula okusalaasala bye twakola mu bitundu eby'amaserekenda g'eggwanga naddala ku booda ya Uganda ne Congo byatuya ekyo bakkiriziganyiza nakyo eky'okutta ba student nga n'omuntu ayonka akimanyi. Mu meeting eyo eyasooka okusitula olubaalo okwogera ye kenyini kenyini Ssaabatemu Kahanga Muhanga yagamba bw'ati nti ekituufu kiri nti ekintu kye twakola ekyekasese kyabulamu enteekateeka ey'omuggundo abaana bali ku social media n'abantu abali ku ground ababawa information batu exposinga era twali tulooza kigenda tukolera nnyo naye tekyatuyamba olw'ensonga nti kyagenda okuggwa ng'abaana b'abangi twasebaweereere ate nga betwali tukyagala kibeere sibo kyabadde so abaana bantu twatabaabweereere ate era tekyatukolera naye nga bwe twogerera essaawa zino twagala tuteekawo entiisa eneereetera buli muntu yenna okwewuunya Uganda kikyetuuseemu naye Kahanga Muhanga n'agamba nti tetugenda kikola mu Kampala tuyina kufuna ebitundu gye tugenda okutegeka ebibaluka bino bisobole okutta abantu abawerako era bwe tukikola kirowoozesa international committee n'abantu bannayuganda ku luno nti ekituufu kiri nti olwalumbiddwa abasaabajambula ba Al-Shababu n'aba ADF y'ensonga lwaki twagala okukola ekintu kino nga nabwe gisimufungize ne international community etegeere nti ddala kituufu ADF gyeri. Bonna bakkiriziganyizza lumu basizza kyenkanyi nti ekyo kituufu nnyo twetaaga okutandika okuddamu okutega bomu wabweru w'ekibuga. Kahanga Muhanga n'abagamba nti obutatega bomu kibuga lw'ensonga tukimanyi nti mulimu abantu baffe ate twagala tukola kye tuyita decoy oba akanyeebwa tubalage nti focus tugitadde mu Kampala ne nga tugenda kuba walala. Y'ensonga kimula nti amagye ga UPDF poliisi n'embwa ennawunyi oba empunyirizi zeetoolozza mu Kampala okubuzaabuza bannenge ebigendwa byabwe si byakuba Kampala ebigendwa byabwe byakuba bitundu bino wammanga nga bazikka ekintu kyekasese okijja mu mawulire. Abantu be mutukula n'abagambye ku nnaku lwokutaano mwegendereze ab'e Masaka Mpigi Katosi naye bwemmenya ebitundu bino basobola okukyusa ne bakuba ebitundu ebira kitegeeza nti bagenda kuba wano awo nvuddewo. Kahanga Muhanga yagambye olukiiko luno nti tuteekeddwa okukola okulaga bannayuganda nti ADF ebyaddala gyeri era yakola omulimu gw'okutta abantu ne bomu ze tugenda okusetinga twagala tufiirwe abantu bangi nnyo kino kikole amakulu manene nnyo. Yoseni n'abagamba tukikole naye tuyina obuzibu ebitongole byange ebyokwerinda ebimu bijjuddemu enguzi nti information efuluma ate tetukyasobola byesiga okuggyako ekitongole kimu ekya SFC n'ebisigadde byonna enguzi yabiyiga kyovula nti information efuluma mangu nga mulimu enkwezenge zifuna ensimbi okuva mu bantu abaseddekezi abaagala okusuula eggwanga. Yoseri n'ayongerako n'agamba nti tuteekeddwa okukola bonnambiro ekintu ekinene okulaga public n'okulaga international community n'okutiisa bannayuganda ku kye banaalabako. Mukyala Janet Kemabazi n'agamba nti ekyo kituufu twetaaga okulaga ensi nti ekintu kye twogerako gye kiri tukole ekyo ekinene ekisinga tusobole okwekumira mu buyinza n'okusigaza obuyinza.
Muhozi kanyirugaba omwenge oba muhoziraga omwenge kutali ogulete okutali mu dedekende na ayimukana agamba bwati nobusiriribwe obuwanvu irivu obulinga obwachimbeme esabalavu na agamba ati ndinze nganze muhoziraga omwenge okutali mu dedekende intensa bweti tulina ekizibu ekinene nnyo mugwanga ekizibu kino kitufukide ekizibu twandibadde tukola bingi nnyo na ye tuline bituli mu security tuline bituli mu state house tuline bituli mu byokwerinda nti omwami ono lumbuye amawulire tubate tunnalooza gakola nga gafulumizza dda na ye tugezezzaako emirundi egiwerako tuganye nti atu exposing emirundi esatu okusinga ku bantu abalabu na ku social media tugenda kukola tutya okumujjako olw'ensonga tetuna kye tusobola kukola ng'omwami ono kwali nagenda maso na agamba tetumanyi ani awa lumbuye information na ye tugenda kukola tutya ko Janet ntia ate welu marulimi twalonda domo kyala wano gobaita Jessica kansulenti woli bakulonze nti bagenda kuloba alonde Jessica agenda okulondola sources zizo na basula ti information wafumire tuke kulumbuye mbu Jessica asobola okufuna abantu abaita ba morals abalinga information kati Jessica nkutumiddeko nawe olinga ebyayi ebikalu genda maaso ng'onoonya bampa information naye mwe kyemumamaya nti obudde mulina butono nnyo so Jessica owakabano group nawe genda maaso ng'ogamba nti onoonya bawa information lumbuye kati nkutumiddeko nawe genda maaso ng'obawa Jessica ono ajja kufayindinga baani abafulumya information okuva mu state house n'ebitongole ebirala by'okwerinda ne babiwa lumbuye kubanga buli kifuba tugenda okola ekyo tugenda okuzzaako omwami ono akitegeera buli lunaku era ebimu ndowooza aganye buganye bifulumya kubanga nabagamba nti ebifa mu kabano gurupu yennyini yagala okwerya ebimu nabisirikira sobola bifulumya era nga bagala kunoonya ani ampa information tukyagenda maaso Janet ne mutabani wamala okwogera mukoddomi w'embuga oba kojjamu wa Muhoozi n'addamu n'asituka n'ayogera n'agamba tuyina okukijjukira nti obudde tusigazizza butono ate public etulamu ebituli bingi kye tulina okukola tulina okumakinga sure nti tusetinga terror attack obudde bwonna okulaga public nti ebintu bigenda maaso mu Uganda byonna abavunaanyizibwako be batujju abagala okuteeka obutujju mu ggwanga era tulina okukikolera amangu obudde bukyali Muhoozi oyomazo kyogera Muhoozi na yimuka na ayogera nti ba member fena bali kulonjera tukirize mu meeting gero nti nsengo omuntu nkwangezezaako kwasaganya ezimu ku nkwezenge ziri mu NUP zigezeko nnyo okusuula NUP n'okusuula abamu abali mu ludda oluvuganya na ye abantu b'enkozesa balabika tebampa kyekyo kye nabasasulira baganye okuteeka wansi ekibiina kya National Platform n'okuteeka abamu abakyalimu opposition wansi okuba nti nfuna kye njagala kubanga bano yagambye nspendize billions and billions of money zimpa abantu bano nebanimba naye agamba which eddako mu meeting eyo ngenda ku making sure nti nsinkana omu kwabo gwentira okukozesa andetera enkwezengeza omunno ambulire kyekiganye kubanga sentence muwa na ye omulimu gumulemeredde ate obudde tetulina ono bwana abaganye okukola byenjagala ate nze kennyini nja kumufulira eddagala lyenaaba mukolera kubanga tukoyi abasajja bana batubye sente ng'ate omulimu guganye okubanga gutambula nze namanya kye namukolera era Muhoozi yagenze maaso n'agamba tuteekeddwa okukola buli ekyetaagisa ekitabanga nawo okuteeka Robert Kyagulanyi Ssentamu wansi wuliriza omukulembeze wange mulonde wale wali okulera ku kombe ssowaani nti olw'okuba tulinga abali mu kampeyini ssente zitusambulako tuzigaba eno n'eri tugezezzaako emirundi mingi nnyo okujja Robert Kyagulanyi Ssentamu ne tukyalemeddwa tumulwanyisiza munda mu kibiina kikyaganye tumutaddeko forces ez'enjawulo kikyaganye kubanga bwe tutajja omuvubuka ono kiba kitegeeza obuyinza tetubulina kojjaawe n'ayimuka n'agamba
nti n'ekintu kino ekyokwata abaana ba NUP okwetoola eggwanga lyonna kitulabisizza nnyo mu Uganda wepo n'ebweru w'eggwanga. Tugezezzaako batta okubasiba kigaanye ekintu tulina kukola ekintu waki ono kahanga muhanga yayogera kojja Muhoozi. Tulina okumakinga sure tujjawo Robert Kyagulanyi Ssentamu ebisigadde byonna tusobola bikontrolinga kuba tetugenda kusubirayo muntu yenna kuva mu opposition okuva mu public agenda okuddamu okuchallenginga obuyinza bwaffe oba obukulembeze bwa famire yaffe. Tulina amagye, tulina ssente ontusobola omuggyawo obudde bwonna ne tuba nga tusobola okontrolinga situation era tukigezeeko okikola ng'obudde bukyali. Yoseri n'engalabye nayimukana agamba kituufu nnyo Bobi Wine kye kizibu kyaffe atenze obudde bwongenzeeko kyonna kye mukola mukikole muggyewo Bobi Wine tusobola okuba nti kyonna ekijja tusobola kikontrolinga kubanga tetuyina muntu yina kwetusubira agenda tuvuganya basigadde bonna bali mu nkwawa zaffe teri agenda tuchallenginga. Ne bagamba nti ekyo bwe kiba kigaanye twetaaga tukoleyo ekintu ekinene nnyo eitha ku munnabyabufuzi oba ku mukulembeze yenna ow'ennono. Wano weŋŋambira Abaganda mwenna buli muntu yenna waali teeka amatu n'amaaso go ku mpologoma ya Buganda Ssaabasajja Kabaka Ronald Muyonda Mutebi II. Abasajja bandi tukola ekyajabu olw'ensonga embuga zo bazisaanyizaawo main target yaabwe yakwagala kujjawo kati abantu babiri Robert Kyagulanyi Ssentamu Ssaabasajja Kabaka.